Omuyimbi Sali Moses amanyiddwa nga Bebe Cool akedde ku poliisi katunagula omusonga agamba nti waliwo abavubuka abakkakkanye ku lutambiro olwa Gomama lwe yakatongoza ne bookyamu awatali kufuna lukusa olumalirizaako tagenda ne poliisi n'abakopulayiti ne bagenda esalama kulekana nga ne basanze abavubuka babiri okuli Steven Sao ne Remote Ssentongo ne bwe bakwata olw'okukyamu olutambi olwo eggulo agisalidde omuntu n'atwala sidi ssatu nneetegeka bulungi nnyo ne nzija ku leero ku makya ne nkola omusango ku poliisi neetuddamu ne tutuma omuntu era n'oddamu n'ogisala so tubadde twagala tugende twennyonnyoleko ku poliisi bano olukwatiddwa ne bakungaana okulaba ekigenda maaso abasirikale abadde mu ngoye za bulijjo bayingire mu kaduuka ne bajja eyuma abavubuka bano bye baali bakozesa okwokyamu ennyimba abantu basibye Bebe Cool asonyiwa abavubuka naye n'abategeeza nti yalukula okujja mu ssente nga tayinza okukkiriza abantu okuzanyira mu kitone kye bamufiirize oluvannyuma bamwogerera titalina nnyumba luzi twali entinda n'osaba okulula ennyimba kkumi n'ezo mwana wange maama wange twali nkwagala nnyo naye ondaba nze gwe bavuma nti ssinnazimba nnyumba nzikiriza nzimbe ku nyumba munange ate nze n'amanyirawa nzenze gwe bavuma ye tewali waliwo wano omuvubuka oluusi abaleetera ennyumba wano gwe bayitaani bamuyita oba lishaji Bebe Cool agambye nti olutambi luno alukoledde emyaka esatu nga n'ekisooka sidi azijja mitalamayanja ng'atadde mu ssente nnyingi nnyo n'olwekyo kyayinza okuyinza okufiirizibwa nze mmaze ssente zange nyingi nteekamu naye kati omuntu ddala bw'akwata albamu ng'eno ye naayo kikesaamu n'atunda ku 13 naye nga nze mmaze 8 okukola sidi eno ekigera ate nga nditunda nawe oli tubale tutunda 5 kategera ku 2 naye gwe n'ofunamu ku 13 nze n'obanga okola ki ozzayo kino si kya mubi nzegee naye kinotogiridde babulayibale bonnaobula omuntu gwe nkwata ng'ayokyesaamu ajja kuba ina okusasula ssente zikolusi nati ensonga emutwaza ojogera yakoze bubi naye nze ekirungi nkulabyeko nze njagadde kulaba kunna ndimulabye ddi nandifudde simulaye abakwate poliisi batutte ku poliisi katwe ne kompyuta zaabwe nga DPCW katwe Henry Kisubi alambuludde ku kikwekoto kino omwami gwe bayita Steven n'omulala bamuyita Ssentongo Raymond nga bali kusaza ennyimba za Bebe Cool kati tubaleese wano tukyajegera ku lumu gwayo enonyereze nsamba kulaishi yakusakidde guli eno ku Bukedde TV ekitegeeza nti nze mba nina kufiirwa